records zoza kumenye wabuli runaku wabuli uruwaliru wali record ya yamenye duwa ngereno ya msaji ya singa monsiyo na obukuru ono omukuru abada iti wanga Juan Vicente Perez yafude kumiaka chikumi kumi nena wabula record ye ya tuwali duo mukuru alimu miaka chikumi kumi na gumu ngerona amanyake bamuita John Alfred Dennis Ward msaji anzalo ya gwanga ya Bungereza ngereno sawa zinenu ya lina taito yomukuru wa singa yomonsiyo na obukuru omusajjono alina ebyewuunyisa atali na records ez'enjawulo wabula omusajjono yavaayo n'akakasa nti yeta smoking tegeeza tanywa taaba ate ye tanywa imenyunga fa abantu ab'enjawulo ekimuyambyeko okukuuma omubiri gwe n'okukuuma lifespan ye okweyongerayo yazalibwa mu kibuga kya Bungereza kyasobola okuyita Liverpool ng'ennaku z'omwezi abiri mu mukaga mwezi gwa Augusto tegeeza ogw'omunaana mwaka gwa 2012 ngero ono alina record ey'okubeera omusajja asobodde okusimatuka sematale ebbiri awamu mu mugatte yasobola okusimatuka endwadde zinamutta za mirundi ebiri okulijja osobola okuyita the great influenza n'okuli obulwadde bw'osobola okuyita the great COVID-19 pandemics avayo na holding a world record ey'enjawulo ey'okubeera omusajja oba oldest surviving male world war II veteran tegeeza ono yazirwanako eza sematalo ow'okubiri era nga nakakati era nakakati yaliwo omunsi yonna oba gw'osobola okuyita the great grandfather of the world war II veterans ngero ono yazalibwa omwaka gwe gumu eryato liri eri linamutta oba eryato liri eri ery'ebyafaayo lyosobola okuyita Titanic lwe lyasinkinga oba eryato eryo lwe lyebbira sawa zineno omukulu ono awangalira mu kabuga ka Bungereza mu kitundu kya Liverpool mu katawuni kw'osobola okuyita Southport wabula ono ye teyeetekinga care of oba tasobola kwerabirira balabirira munabirire era ng'ono ali mu charity home oba ali mu charity care home okumanya ebisingawo sanga ku YouTube channel yange ya Nasa Skills olabe ebisingawo ne waka asinga yali big up basaba mu following mu subscribing mu liking ku YouTube channel yange waka asinga gwe tukola wanino ali ku YouTube eyo so following a link eri mu bio ogende ku YouTube channel oba kikuzibu walide genda ku YouTube searching Nasa Skills choka ogenda kulaba icon ifanana neyo eri wanino TikTok page yafe.